Nze kinkoze bulungi kuba nti wamaze n'okkakkana, kitegeera, kuba Abaganda balina olugero olugamba nti, lugamba lutya? Nzijukizaamu. Anti omanyi nze Manyi siri muganda, zenkanya ebisiki tezikola ki. Kati gwe wali olaga nti oli w'amaanyi nnyo, nojja ewange nomala noneegaana. Sebo, si bwe kityo, naye olaba Ekituufu walina kujja. Leka nkubuulire, sagala njogere ng'oyogera, ayagala obe mwana wa mpisa. Ekituufu walina okujja, eh, ne tutuula ku boodi nonga mwana mukazi ono omwagala. Eh, okoze otya nga musajja munnange? Okitegeera, kunoonya amagezi ngaffe abaki ng'abasajja. Eh, naye gwe walaga nti olina amaanyi mangi, osobola n'okunkuba ebikonde n'onsindika omutwe, nengamba kati yaba ono ne gwasindika tamumanyi. Naye olaba, omanyi lwaki nakola ebyo byonna? Omuwala mwagala nnyo, yesobola kinakola ekintu ekyo. Ate naffe tulina Kati nze omuntu gwe njagala mba ndemerako. Nange nina gwe Anti kyensiba njagala. mugamba, kitegeera. Ekituufu kyo kyewakola kikyamu. Naye kati njagala nkuyambireyo mu nsobi yo gye wakola. Kati Era kwata ensobi teyali eyo. nsobi kubanga Yali nsobi. Tosobola Kale kujja wa muntu eyinza okuba n'otandika nsobi. okwogera kasasiro. Kyo kituufu, Mumanya yali nga nsobi. njagala trading abakazi, tumanya nga trade bikoze bitya, ebyo tebikola. Walina kujja mu ngeri eri gentle ne tutula ne tubyogerako. Kyo kituufu, ninga nakolamu ensobi, naye ojja kunsonyiwa ku lwekyo. Nze sikulinaako buzibu, Naye naye njagala kuyamba kuba nange omuwala neesibyeko, amazeeko emirembe, sikyalina mirembe.